Zabbuli ey'ekikumi mu ana mu omukaaga. Mumutendereze Mukama. Tendereza Mukama, ggwe emmeeme yange. Nga nkyali mulamu naatenderezanga Mukama, naayimbanga okutendereza Katonda wange nga nkyaliwo. Temwesiganga balangira newaakubadde omwana w'omuntu omutali buyambi bwonna. Omukka gwe gumuvaamu n'adda mu ttaka lye, ku lunaku olwo ebirowoozo bye ne bibula. Alina omukisa oyo alina Katonda wa Yakobo okuba omubeezi we, asuubira Mukama Katonda we, eyakola eggulu n'ensi, ennyanja n'ebirimu byonna, akwata amazima ennaku zonna, abatuukiririza omusango abajoogebwa, awa emmere abalumwa enjala, Mukama asumulula abasibe, Mukama azibula amaaso g'abazibe, Mukama ayimiriza abakutama, Mukama ayagala abatuukirivu, Mukama akuuma bannaggwanga, awanirira atalina kitaawe ne nnamwandu, naye ekkubo ery'ababi alivuunikiririra ddala. Mukama anaafuganga ennaku zonna, Katonda wo, ggwe Sayuuni, okutuusa emirembe gyonna. Mumutendereze Mukama.